Abaddalya Mukamawe Ebisiyaga apokya kyentegeeza Avunda aggwawo. Bw'otunuulira ku bifaananyi ebituweerezeddwa muganda waffeono engeri gy'avunzeemu omumwa avunze olulimi. We njogerera wano muganda waffeono yeetaaga buyambi. Yeetaaga abeere nga afuna obujjanjabi obusookebwako ate obujjanjabi obusembayo. Waataweebwe agenda kufuna kye bayita mouth cancer oba afuna kye bayita throat cancer. Jjukira buli lw'okwata olulimi n'oluteeka mu kitonde eky'omukyala oba oteekayo enzymes ate naawe olulimi oba ojjayo bacterias ezo eziri mu bitundu by'ekyama eby'omukyala n'obeera nga oziteeka mu kamwako. Ezo bacterias zisobola okuviirako okufuna obulwadde lwa nsonga. Bacterias ezo zibeera seefa nga ziri eri mu bitundu bya mukyala dani okubeera mu kamwa. Jjukira mu kamwa tuyinamu kye bayita enzymes. Baganda baffe bangi nnyo abeenyigidde mu kikolwa kinene eky'Ebisiyaga, si ono yasoose, bangi nnyo ne bemmanyi maaso ku maaso nga bo mu kulya Ebisiyaga bakafulu bakabaka ng'ate tebabirya bona bokka bokka. Mulimu abagwa mu biyumba nga bakama baabwe munnange bali ba Bisiyaga mu ggwanga lino erya Saudi mwenjogerera mwe tuli mu kubanga tuwangalira. Yenze Shila Adita subscribing ku YouTube channel yange kineno mbeera buli dakiika nkibajjukiza lwa nsonga saagala mu misinga obutambi we butigwe subscribing kwata ku notification bell buli video onayona gye nteekayo egenda kutuukako bulungi nnyo. Ky'otayina kwera vida kwe ku commentinga kubanga comments zo tuyiga munnyo tusomamu ebintu bingi zituwabula zitukansolinga zimotivatinga ziinspiringa ate era jjukira zimanyi n'okubudaabuda oyo eyeetaaga obuzibuteekako n'okuwa abantu abalala amagezi. Tembamba sana nembagamba mutwegatteko mu commentinge subscribinga okwate ne ku notification bell. Ngenda batwalako mu katambi ka muganda waffeono gye yennyini nnyini yeyeeyogerera eddoboozi si fabricating ekyentegeeza tetuyiyiza biyiye mugenda muwewulirirako mu ddoboozi eri yennyini nnyini ng'ali mu bakaabira teeka kuno babulira ebizibu byali mu kusanga mu nnyumba ya Mukama we onaku olwaliro katugendeko mu butambi ate era tukomewo. Obwafumeeka obwakusaitu munnanga nti nze wenagamba okunkeekayo ku TikTok n'ebigamba n'abaana baŋŋamba okwezi nuwanzeere nzayagala muwala wa bossi. Nze w'Ekisiyaga ayagala muwala wa bossi eyajjako emabegako n'enkuba asinanyi kwandabira mbuuza mbonzaani teyajjako muwala wa bossi biocomposting abaana baŋŋande muveeko nekugamba sosobola muveako olw'ensonga omuwala alabika bulungi. Nze w'Ekisiyaga tedra tankulageko mumwa gwange kati wegwafuuse tidra mpulira mpanise kirabika omuwala oba kiki kigamba mpulira mpanise naye kati simanyi oba ogenda kuaa oba ogenda kukola kyoba neera ozizaayo banvume simanyi kale tidra mumwa gubutuka gubutuka ne gujyako ebiipu ntuka gukulagaba ne tidra omumwa gubutuka buli bwenkoga omuwala kuba osimukomba anyiiga osimukomba anyiiga bungamba nti nkola ebyala byonna naye kati mpulira omumwa guwona negumala ennaku ssatu neguddamu negumala ennaku ssatu neguddamu kakati tidra simanyi kane mpulira mboneredde kane kidra omumwa guŋoma ngenda kulaba nzonna nga sifaranekika kuko omuwala andi mu mutwe andi mu bwongo naye mpulira nzikiriza tidra ngenda kirwanyisa tidra ngenda kirwanyisa omuwala muveeto nesooka oyambe tumugoba funya ku ddagala erigenda okunfonya omumwa sinaye omwana yali alina infection oba alina candidates oba kiki ekimbukuma mumwa kuba ab'e Uganda bonna bakombanga nga tewali kintuukako naye omuwala okulanga tandika mukomba tidra mbukuko omumwa tidra mbukuko omumwa ngenda kuzikulaga mu kifaananyi okugaba wabula ngamba tidra nera oba onteekayo lwa nvume naye mpulira nkuuyo bbutuka omumwa omumwa gubutuka ngamba n'atuuka n'okugamba nti yange bannongoosi kuba ndabyo no bwewateese yali anina obusajja bwa bossi we n'alwala mu bulago kati nange ntidde namba nyinza okulwala n'enzimba tidra kati nze mpanisa omulwa bossi mmuvuddeku ne nateekawo mbeera yunuwa bangoba nja kuddanja abange benkwana online kasane online mbadde nina bendyako kati omuwala ono kamuveeko ko ne bwe mugamba nti nkutwala e Uganda ngamba nedda yayagala emu kakitegeeza talina bulidingi kunfumbirwa
kati banya mufunye dagara ryo mu mwampani solo mola kamuve ko ngenzi de waka wo afume ka vumwak saitush kunna ganti yo na gamo funke ka ku TikTok ne biganda nyaba na bangambo kwese ni wanza de nzaya gara mola wa bossi nzo wetsia gara mola wa bossi Eya jaki merga kuni nkuba sinani kwa nabro mbuza mbonzani. Tia jaku ni kumikini wala wa bosi. Ve, udiyo composting, gaba na bangande move kuni fungamba. Soso wala move wa kurensu ngumu wala la vikavu ngunji. So wetu si aga. Tidra, paa kulaga kumu magu wala katugua fusi. Tidra mpu ya mpanisi. Chia wiko mwala mwachichi. Chibu ya panisi na eka atisimani wogena kumwala. Obogenda kula chuba nero zizayo bao vume simani. Kana itibu mabubu tuka. Mbubu tuka nebugia kebi ipu. Tuka wukula. Kana itibu mabubu tuka. Puliwe mkugo mwala kuwa usimukomba aniga. Usimukomba aniga. Munga manti mkorebi ya lavyo ina. Na iye katimbu ya Olu wabuona, nagumare nakusatu nebudamu. Nagumare nakusatu nebudamu. Kakashi chidra, tsumani, panevira ambo nerede. Oh, panishidu mwagumoma. Nena kudawazo na wasifara nikika. Uko mwala andi mumupu andi mwongo. Nebria nzikiriza chidra, nyenda chidwanisa. Chidra, nyenda chidwanisa mwala mwepo. Nesoko, nyanbe, kumbaba. Funya kudagala ligendo kumfonyo mwuma. Sine umwana yale aina injection. Obali na kandi dats. Oba chiche chimbu kuma mwa. Kuwa be Uganda bonda ba kondanga. Mwetu wali chinki mkako. Ni umwana ufo na tani kwa mwakomba. Tidra mbuku kwa mwuma. Tidra mbuku kwa mwuma. Nenda vufla nga mchufana nga mwakomba. Mwabla. Mwema tidra nila obo nke kayo ranfume. Na ye. Nipuli ya mkoyo botu kwa mwuma. Mwabubu tuka, wana tuka nunga mati yangi ba nongos. Kwa andavyo no, mwateze ya diani na usagia wa bosi wa narwa la mbulago. Kashinange ntide namba nizo kuruwa la nenzi imba tigra. Katinze paniso mwara bosi mwavude kumena teka ombela yunu wa vanguwa. Jakudanji ya vangebe kwa na unulaini. Kasa ni kunda imba deni na vendi yako. Imba deni na vendi yako kati. Umwaro nuka mweko. Kwa newe mga vanti nkukwale Uganda ngamba nekta. Yaya gare. Kachite geza taina uwidi nge kumfu mbiluwa. Katiba nyama ufunye kudagarariwa mwampa. Nisoro mwala kamove kwa ngendezi le waka. Katigwa wena wena abade yenyigira mochikura chino. Echo kuka ebakuli okukomba wansi. Njagala omanye nti osobola okufuna ebintu bibiri oba bisatu. Osobola okufuna obulwadde nga obujje mu mukyala, obulwadde obwa siriimu ng'obwo, obulwadde nga infections ezibeera mu bakyala. Bw'osanga omukyala omulwadde nga yafuna infections, ogenda kubanga oziteeka mu lubuto lwo mujja okuva munnange, olwale kye bayita colonic cancer, olwale kye bayita olwale kansa w'ebyenda, osobola okulwala kansa w'emabega, osobola okulwala kansa w'emimwa. Osobola okulwala kansa w'omukamwa so kati muyina okwegendereza. Omuntu ayinza okungamba, how true is this, gwe byoyogera obijjawa? Munnange ebintu byenjogera ebiseera ebisinga mbiyinako obukakafu nti lwa nsonga baganda baffe bangi nnyo tubalaba nga beenyigira mu kikolwa kino, era nga waliyo abawalabo bangi nnyo abatali bafumbo woogwa mu kiyumba ky'omuntu nga si mufumbo nga mukyala ng'oyo ng'obufumbo bwamulema. Abaana bamanyi okugwa mu practice nga ebintu by'ebisiyaga. Wabula tugenda kumoko, tugenda batu wako mvutambi bwa na Uganda banafe, aba mazeko kontrakti, olabe esanyu liyawe ne swaga, dibako zesanga badayo ewaka. Kati nonze asinze okunsanyusa, ye muna Uganda asimude Gomesi, mchisera choku daye waka, ata demu Gomesi nagamba, nze biyobu wanga biyange sigenda pida bida buatio, nagenda nakuba Gomesi ye, nasive chitambala, ata deko echikubilo, kati no enario katambula ne swaga, nga wala gaba wala bunti, imba wonyi ngenda waka. Wabula tenga twesunze nawe okukulaba onakuloliddayo ewaka, ogenda kwambala otya? Abamu bambala bukete, ne bambala bumini, abala ne bambala jinzi, abala ne bambala abaya shariaz nezirugavu ne bebika n'obukaya mu fesi yonna, abala bateekako biwivu, babeera n'eswaga ery'enjawulo. Kati ono lyerina eswaga lye, njagala kumanya gwe eriryo ligenda kubeera litya. Katugendeko mu butambi buno nabwo tubulabe, atera tukomewo.
bobo yagala obwana obunyirira just inbox me zaine mali abala tebaine kyemungamba baby look me baby ntono ulira ono mbanga amanu staba shi baby cha mami kadama from where can you imagine no omwana va London yobadde ote from Samasiko yagala kuononeka omwana va London bana yo bana va London omwana va London banange sokola bo bwana we bunyirira namwe bwana mwe banaka lawa bwana we bunyirira lawa bwana gwe gowali single inbox me oh kazi buli wano sokola ba bana. Oh my God, I feel like fainting even. Never man, I'm going to say, can you imagine? Never has anybody could do. Mukama yamani, mama nyabo. So kula wawa na wadadi. Daddy, I want to love you, da. Bananga, tu funya ya wakome si tule kochi. Kona na si bananga koyo kule kana. Na ya mukama. Na ya zewa. Suseko omukazi agenda Uganda mugomesi ne mwamulabye ene ujaje ujamu kino sisira wanga awo aya bas nananga ole mwa aula nanga I've enjoyed life you people banange ekintu kyengendo bagamba muizo obutakikiriza ono wabaddewo mu Filipino akoze emyaka 14 years. Atuso kugenda nga wamuwa omusaala gwa milioni 2.4. Abadde akolera wano Dubai. Omuwala ono atuso kugenda ng'ekyobugagga kyayina ngoye na golodi n'ansawo. Abadde abigulanga ku online. Nga n'ebimu tugenda naye nga ngeza okusindika sente n'abigula kwanga fano batukkiriza okugenda okwesindikira sente driver n'atutwala. Omuwala ono namutuuza ne mugamba savinga nga yo nusu 10 bino ebina by'obugulangamu engoye ku online luli olukumi olulala osindikireko abeewakola biireko ne maama omuwala yagaana okumpuliza n'angamba mbu yalina okugula engoye yeeyambaza akole buli kimu kyayagala kuba talina mwana era talinayo ssuubi lya kuzaala era ng'omuwala teyagaana yasigala agula engoye. Muganda wange wosanga ng'emisaayi gino mu kiyumba nga bagula nnyo engoye era bagala nnyo by'okwejalabya tomweteekangako. Omuwala yazzeeyo ng'ennaku z'omwezi 13 ogw'omunaana muli yazzeeyo ewaabwe yageze n'ebibokisi bine binene abamanyi ebigira mu washing machine oba firiji w'ebityo yatutte ebibokisi bina n'agattako ne keesi z'abadde 2 nga zizitowa nga byonna bijjudde engoye n'asawo na nekkeresi n'angatto gwe muganda wange ampuliriza. Tetuganyi wadde bagamba nti zino sente ziyina ebisiraani bwe teziwera naye gwe ng'omuntu nawe ozikozesezza otya. Essaawa zino omuwala yazzeeyo ewaabwe maama baamuwadde ekitanda. Maama bulijjo mulwadde wa sukaali ne pressure. Famire yonna etunuulidde ye bamanyi mbu ayina sente empitirivu mugawalahi tayina kye mbagamba kituufu tayina. Yadde n'ekikumi maama baamuwadde ekitanda naye famire yonna batunuulidde ye bamanyi mbu ayina sente empitirivu. We yali agenda omusajja yamuwa omusaala gwe kuba omwezi gwali tegunnaggwako gwonna n'agumuwa era ekigambo kye namugamba ne mugamba sente ze w'otuuka e Dubai ku kisaawe togula mu bintu zitwale kw'oba otandikira ozikyusa ozizze mu sente z'ewammwe naye simanyi oba yakiwuliriza essaawa zi naŋŋamba talina we yadde n'ekikumi kuba akedde n'asindikira meseji naŋŋamba maama baamuwadde ekitanda ayina wano munne gwe yalekawo kubanga twali tukolawo basatu munnafoni yatweyungako mu biseera bya Ramadhani. Ono naye gwe yaleseewo naye kyekimu naye agula ngoye yenna ayina abaana mukaaga oli yali tayina naye amanyi okuŋŋamba gwe lwaki togula ngoye ne mugamba nina abaana ze nina obuvunaanyizibwa n'agamba nange nina ne mugamba gwe oyina nina yinza okuba nga gwe oyina akuyambako bakuweerera baneegina emisaayi mifu nnyo myaka 10.
Kansubido butambi obo batu sekwa bolonji amaloboza aguge muulide tegali fabricated over tetuga jingiri debu jingiri zuwabula nyini musango nyini incident yavuddeyo natubanga atukakasa era natubulira bichebyo ebigwa mu bulamu bwe ife tusalawo obusanze kusharinga information eno namwe lwansonga tetwagala muntu mulala kubeeranga akigwa mutuba tubabuusa nga tugezaako obabuusa mu bubuuko obutego ngobo we bubanga buzze ku meeza yammwe obeeyo gye mukolera nga ekyefaananiza bwe kito kigezaako okujja omanyi otya bw'oyinza okuteguka mu seppiki eno nze nsiima mbagamba nti abantu bano betukolera babuba nnyo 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 nnyo